Njagala okwebaza Katonda olw'abaana abawala aba struggle naddala bali online abalokoleddwa mu security alert z'endeese ennaku zino ebbiri. Nyongera okwongera okubakuutira nti bamikwano mwebeerere mu nnyo ne bw'oba oli mu comment section. Twazindibwa olumbugu lutulumba ne mu comment section. Akujja mu comment section n'ayingira mu messenger n'akusaba ennamba y'essimu. Batega ebintu bingi, batega online churches. Online churches, babeera omubayitirivu nga bwe tugenda obbiraba. So bangi nnyo abayomba, video mbulaba abayomba, abanvuma, echo none of my business. Nze nayogedde amazima. Nalanga ebintu bibere bya mu box. Njogere mu box ne mumbula. Ne mbavaako ne ntaasa abo ababadde balemeggwa mu kintu ekyo nga tekinnababeerawo. So gwe bw'obanga nga wazze n'osalawo ovume rediyo olw'okuba ebise kitaawo gwe gwamanyi. Oba ovuma rediyo oba ojaasa jaase. Kuba gwe okuyomba olw'ekyo obeera ng'avumye rediyo mbuno olw'okuba ebise kitaawo. Naye eyo si y'ensonga enkulu. Akaboksi kange kajjudde abaana abawala abamu babadde bataminatinze, abalala bawaddeyo okusaba kwabwe, bali eyo ate agenda okufumbirwa. So babadde saved, nebaza Mukama olw'ekyo. Abaana abawala mwongere okwebereramu. Bannange nalumbiddwa wano kerere. Naye kati egenze. So ebintu bino bya ddala mujjukira, waliwo olunaku lumu baana ki abaafa, waliwo abaana abaafa ne babaziika mu bitundu by'e Busoga bali ba accident. Abaana abaafira mu accident oba eyali eyaba General Nusfa Nakato. Ne mponi ng'abaana ne mbagamba bannange temulyayo emmere. Waliwo ennyimba ziringa bbiri. Omanyi abaana abaakunkumuka ku lunaku olwo, ba foot soldiers bazze bafa mpolampola obutwa. So bino ebintu tuli mu bya ddala. Abamu tulabanga abatali mu lutalo, naye bannange Museveni ali mu lutalo ne Uganda. Bino ebintu bya ddala. Mumanyi enfa Hajjati wa Bobby, omukyala gwe bayita Nabagesera. Mumanyi enfa gye yafaamu. Mumanyi abaamuwa obutwa, mumanyi gye baamuwera obutwa. So bino ebintu tuli mu bya ddala. Omuntu yenna awulanga ayagala kukuwasa akulinde mu Uganda empya, mbabuulira bino ebintu tuli mu bya ddala. John nazze nendeta security alert ya Buchaman ne Museveni ne Balamu. Ntwala omukisa guno okubakakasa nti mission ya aborted. Museveni yagambye bannange embizzi eno. Museveni wampisa embizzi nakusiriikiridde, naye mutabani we y'embizzi. Minisita w'ebisolo yatugamba mutabani we y'embizzi. Ne bayita Balamu mission ne bajja abootinga. Naye omuntu asinze okufuna mu ekyo ekintu ye Buchaman. Mumanyi okumanya abo abasajja bazibu nnyo babadde bagenda kutta Buchaman. Babadde bategese oluku olwo Buchaman abikole bulungi nnyo bw'atyo. Buchaman bw'amala obikola bw'atyo bulungi nnyo, amala okuba ekivulu kye eky'okuserena, amala okukimaliriza bulungi nnyo ng'ebintu bikutteyo emboozi eriwo, bakube Buchaman amasasi. Bayongere okukonfaminga nti His Excellency Kyagulanyi alina akabinja akatugumbula abantu. Era y'ensonga lwaki ennaku zino Bujinga abadde yasiizinga fayo okwogera ku His Excellency. Bano abasajja bakola ebintu byabwe nga babikalikyuleetinze, bali kalikyuleetivu nnyo nti ani Bujinga babadde baamugamba asirike ave
His Excellency. Bwama roku tabucha mani. Agambe na bagamba. Uyumwana ye yali anzita. Na ye mission aborted. Bingi byetwogera ne babiremezaako kino kyo Museveni yagenze na chinia na chifurashinga. Lero tia chitunziza mupampa. Chuyo ya chitunziza. Odanga muno tumanyira manyira wano. Nyongero ku waliwo lutalo olulala olugendo okusituka ku TikTok ne ku social media olw'okunnumba olw'okwogera ku mwana gwe nayogeddeko gwe bayita Feva Flavia eyeyita Nakibuuka. Ekyo kyokka eky'okwetuuma Nakibuuka nga Munyarwanda kimala okukakasa nti bayina ensonga endala eky'okwetuuma kyatali. Era abantu ababeera ku gundi ye mujja kunjulira wano. Omwana oyo ebintu byonna byakola biri funded by government. Ne bwe ziba gundi ze programu ze video ze z'abaakola be bazibeerako obubondo bwabwe obutuule wa bugingo ne wa tomu emutundwe. Ba making sure nti ba pushinga message ye ebi video ze. Oyo omwana omulimu gwakola omunene nnyo ogwa government. Adiringira mu bantu abanene abasumba bannabyabufuzi bakungu abakungu ba government njagala omwana oyo anti musaze okunzigula ko olutalo nja kute ebintu bye nina ku oyo omwana we wao atenze siyogera kisogera kitunga sikimanyi obanga sikirina gendo obuze nabakoba yiba nayo no atikatuki akuma ukola ki anna ulira mwana gwe omwana oyo abesinga Dubai bamutandikidde ne church e Dubai. Waliwo n'abansumbu abagundi bamutandikidde church e Dubai bwova kwekyo adiringa abegera government abantu olw'okuba alina connection ziyogira bannabyabufuzi mwana gwo kakasa oyo omwana njagala yeegaano lwaliro njagala twa njagala zaabika emipiira mwana gwo tuyagalanga ku katikkiro tuyagalanga ku kiyimba free man abasumba babalokola abayitire Dubai ne bamala oku njabire tabi nambi kubi kumeza we wao njagala twabike nga bwe nayabika ne nabakoba bye njogera kumbi manyi aba bannabyabufuzi bwabagenda ke Europe eyo simanyi US ayitira ke Dubai for 2 to 3 days nga alina oyo omwana abega abanene mu government abega ba abasubuza abanene mugundi mu Uganda abasumba babalokole be yakabeera nabo mbamanyi kati nkuwaddeko ebyo njagala musituke mbaabye eyo wamale kanve eyo video tenaba kutereera bano bansumbuye nnyo. Kasoke mve yeyo. Kasoke ntereze video yange. Njagala okuwoninga abantu be Busoga. Ku Friday akabanuka bategekedde emmere mu lubiri lw'Igenge.
Igenge. Akabano kabategekedde emmere abasiraamu abagundiivu mu Busoga. Mbunya mwagabudde. Oba omunyarwanda abagabula muli banyarwanda mugendeyo mulye temukuba ku simu yange. Namwe mbamaze. Mu Uganda mulimu okugema abaana ku mpaka ku mundu. Abasawo abanyarwanda batambula ne mundu n'abasirikale ne bayingira mu ssomero ne bagema abaana bonna mbu babagema yellow fever. Abazadde mbabuulira olwaleero nfunye information okuva e Mulago. Bw'oba wakanagendako e Mulago, olabe ekiri ku sikaani ne ku X-ray. Waliwo baana bato balumizibwa mbuto. Baana bato P1, P2, P3, P4, abaana bali awo bwe bati sikaani X-ray. Bannayuganda bwe muba temubadde, bw'oba tosobola kuprotectinga mwana, bwe tuba tetusobola kuprotectinga baana baffe against Museveni, tulina mugaso ki mu nsi muno ddala? Bagemye abaana eno wiiki yonna ya kugema abaana yellow fever. Nze kambaleke, nze leka ngende mu bino. Judith Babirye, gy'oli yonna, wulira bino. Banagamba nno nkulinako n'ekintu. Leero nzize kutaasa. Ate nga bwe mbuulira ne bannayuganda. Bannayuganda mukimanyi nti Judith Babirye afuna omusaala okuva mu paalamenti paka n'olwaleero. Mukimanyi nti supiika. Yali mukwano gwa Judith Babirye ennyo ye yali simanyi ne metroni we simanyi biki. Be baali mu mbaga ye era bwe yali obwa supiika buli mwezi awa Babirye ssente yamugulira n'ennyumba Babirye okustabilizinga obulungi bw'ati abeere mu diaspora yali egaanye. Madamu supiika muwa ssente mansire. Ekyo nkimaze. Naye Babirye ewulira kye nkugamba we najje bino ebyo we mbijja we nzije kino. Waliwo omukazi eyakolanga ku soroti. Simanyi bamuyita anti su. Oba ye Suzani oba ye su. Najja papa sirembu simanyi baasooka ne baawukana ne simanyi mbu ne bafuna obutakkaanya ne makula. N'alinnya najja eyo. Najja mbu kakati simanyi mbu n'asooka n'agwa edda lwesayidiza eyo. N'amala n'alokokera mu kkanisa mw'oli. Okimanyi abanyarwanda tebalika bujulizi protecting omwana wa bugingo. You're not safe. Anti su. Ali awo w'oli. Tolowooza mbu nno yalokose nnyo. Agenda kukola ekintu ojja kwekwata mu byenda. Gwe Babirye. Bugingo bwaba si ye yamutuma. Suzani ye yamutuma okutta omwana wa bugingo. Protecting omwana wa bugingo gwe Babirye. Nawe nkumaze. Njaka otegera nti sikuyina ku buzibu bwonna mbiripootinga nga bwe biri. Mbo anti su. Munnayuganda wonna w'oli njagala okimanye nti gw'oyina okwerwanirira gwe wekka. Abantu abo bonna abamu abajja ne beefuula omusajja Kabanda yagenda n'akola ekibiina ng'amaze okutegeera nti abali mu kasiita balya kati ndi ku basuubuzi b'omu Kampala. Bwe yamanya nti bali bakasiita bali ku musimbi balya n'ayawulamu abasuubuzi n'akola ekibiina ekikye. Si kulwanirira basuubuzi naye asobole okulya ekkunja eriva mu gavumenti. Juuzi bakabanda nga batuula abo abali ku kakiiko ke nga basalawo nga bagamba tulye ku ssente. Nga bayita abasuubuzi, nga boogera ebikikinike, nga boogera ebikaawa, Kabanda yennyini ye yakola ekiwandiiko, ng'akifulumya, nga tukitambuza, nga bayita Kabanda nga bamuwa ssente. Ssente ezo, Kabanda okufuna ssente, zaayise mu muwala wa Salimu Sale, muwala muddugavu, ayina agagulu galinganga ekinu.
Temumu manyoyo mwara. Omwara omudu gavuwacha inaga guruaga nene. Mwara wa salimu sali. Kabanda namaro kwate kunje. Na agamba ate tugenda kwe kalakasa. Kachaba subuzi. Mubere kweno video. Mbaguli yevila levi singa kao. Na muemba mazi. Mkwate kabanda mumbo mse kuzo kumutwe. Banange banna Uganda muulire ekintu kino. Mujjukira amawulire agatambula ennyo mu nsi yonna mbu waliwo omusumba e Kenya. Eyatwala abagoberezi be n'abasibye ennaku 10 mbuno Yesu akomawo batwala. Ne baziikula amagumba amayitirivu ennyo abantu abayitirivu ennyo mu kabira mu kibira. Mujjukira amawulire ago agalina gatemeyo. Ajukira kantu wako katemeyo ogateke aka video kano. Mubi, mwogeroru swahili mubi vunu liraba na Kenya. Ba ulire nsongeno. Okuvira dala baneba na abasajja bazibu abanyarwanda. Museveni yakolagana na abanyarwanda. Akabano. Abantu abali basinga okwekalakasa mu ggwanga lya Kenya. Nga bakolagana ne Ruto nga bali wansi wa orders za Ruto. Bakwata drones ne baziyingiza Kenya. Ne basomba buli muntu yenna eyali owamanyi mu kwekalakasa. Abanyarwanda okuva e Uganda nga bakuliddwa mu seven nga orders ziva Uganda ne basalaasala abana Kenya bonna abaali bakulira okwekalakasa ne babaziika mu kabira ako. Government nekola story. Negamba mbu omusumba ne mukwata no mukwata ne baziikula amagumba kuba bali baruto bali bagala soft landing. Amagumba agutegamanyibwa nga avudde ku ntebe oba negamanyibwa negavyayo mugundi entuufu ne bamuvunana. Basomba abana Kenya ne babasala ne babaziikawo. Ababikola bava Uganda. Abavi kula bava Uganda. Era buli yali mweyo operation. Ekitone nnyo yafuna emitwalo gya dola ebiri. Ekitone nnyo yafuna dola emitwalo ebiri. Abali mweyo mission. Chovorara okwekalakasa kwe Kenya. Kwa disappearinga. Bonna babatane babateeka mu kagundi ako. Njagala buli amanyoro swahili ku TikTok mukole TikTok nga mubulira abana Kenya intelligence etandika okunonyererezaawo bwe kiba si kitufu nze sosi mwete mufaayo nze sosi nange ndi babulira wembije mbijja mubamu kwabo abaaliwo ababikola abawulira ng'ekibi kibalumiriza abatoroka abatakyalina mu Uganda. Iru rumaze andifari nzo kumula. Bali yeyo, mira ambo java na Kenya jiba ruru mira. Na yenga oda zizava Kampala. John na wagambie Museveni Neruto baina diru eyo kukutulamu Kenya. Bajijemu ensi bili. Sudani bajijamu ensi bili. Kenya bagala jijamu ensi bili. Kongo bagala jijamu ensi bili. Biemba gamba, mazima. Aba, emitwalo egyo egya dola buli eyakikola. Ne bataba na Kenya. Ne babaziika mu kibira ekyo. Kati Ruto ye n'ayagala abyesooke mangu. Ne bateekateekawo omusumba waabwe. Ne bamusibako oguntu nga banoonya soft landing. Museveni ati waka. Waliwo abalenzi abalumbye muganda wa Waiswa nga bamuyita Waiswa Mufumbiro. Abalenzi abo tebageza ne bakulimba mbu Mpuuga alina amaanyi okubeera n'abantu abamulwanirira bwe batyo.
ebyo byonna bibadde bipange. Abo bawororobe abamubeerako okumusabiriza babboroboyi be babadde nabo. Bwe yabadde abateekateeka okujja, Mpuuga yennyini kana katumuka w'Empuuga akakase namubuulira, Mpuuga yennyini ye yabagulidde amakanzu, Mpuuga yabagambye nga tebalina byakwambala, Mpuuga n'akwata ssente ze n'agula ekkanzu mukaaga n'abawa ssente bagende basale enviiri, basale n'ebirevu, bafaanane ng'abantu ab'obuvunaanyizibwa. Owulira? Era abamu ku bo abantu basatu bayambadde kkooti za Mpuuga. Mpuuga y'abawadde kkooti n'abagamba sizibawadde bwe tuvaayo nga muzikomyawo temuzitwala. Bwe mba nnimba byenjogedde, Mpuuga ojja kakasa. Babadde ku mission enteeketeeka obulungi. Nkugambye ne kanzu Mpuuga yaguze kanzu mukaaga n'abawa abantu mukaaga. Ababadde tebalina makooti abantu basatu, Mpuuga n'abawa ku kkooti ze n'abagamba sizibaweeredde ddala bwe tuvaayo nga muzireeta. Owulidde? Mpuuga awulira akkirira ggwaawo. Alina engeri gy'ayagala okwekwatakwata abeerewo naye awulira akkirira. Nkugambye gy'oba abadde Mmengo, leero ali Mmengo. Mpuuga, Mmengo eyakwatanga munnabyabufuzi mwagimenya. Mmengo nafu nnyo okubayamba. Enkya ne bw'okomawo n'ogula t-shirt endala, ne bw'omukomawo ng'abe Masaka luli, ne mukomawo ng'Abanyarwanda, ne bw'okomawo n'ebbaawo bwanika babiri, ne bannange bwanika osiya g'owekitiibwa, bwanika osiya g'owekitiibwa. Kansirike. Kwa kati nze bwanika mumukolere ki omuntu akakkana kuwa ekitiibwa? Bwanika osiya g'owekitiibwa oba owekitiibwa g'osiyaga pasita? Bannange bwanika n'Mpuuga bali ebisiyaga. Ne bwe munaakomawo enkya mwembi, gwe ne bbaawo oba gwe ne mukazi wo Mpuuga bwanika, ne mugula satifikeeti endala. Mmengo okuva lwemwatulaga nti Mmengo tosobola na kujjanjaba Kabaka, tulwana kuzaawo Mmengo ekola ku nsonga zaayo. Mmengo tekyasobola kutaasa ne bwone. Nabagamba wano ekigambo nakyogera wano ne mulowooza nsaaga, nabagamba soogera bigambo byange mweno pulogulaamu. Nakugamba ne bw'onodduka n'oyingira mu kanzu ya Ssaabasajja Kabaka, tugenda kusokoolayo ate nga ye tetumukutteeko. Ate ye tumukwatako owaffe? No. Tujja kusokonkola mu kanzu ya Ssaabasajja tukukole byonna bye twetaaga. Mmengo nafu nnyo okubayamba mu by'obufuzi kuba mmwe bennyini mmwe mwagikota ne mugikuba ku ttaka. Kati ne bw'onoosula Mmengo, ne bw'onoositula ekitanda kyo, obuliri bwo ne mukazi wo bwanika ne mujja Mmengo ne musulanga Mmengo, tewali ayinza bataasa mu mukono gwaffe. Muli ebisiyaga byammwe. Mpuuga n'olyoka odda ku pasita bwanika n'omusiyaga. Pasita w'entinda? Oweekitiibwa naawe nno n'oli musajja tosaaga. Wulira, mwamenya Mmengo ne mugaano gyuwanirira nti eribawanirira mu biseera ebiddako, ne mugimenya mmwe mubeere b'amaanyi, kati nafu nnyo okubataasa. Tugenda bisanga mu politics. Balaga mundeetere wano abannamagye. Eyo nvuddeyo. Ebyo byagudde ku Waiswa Mufumbiro. Abakulu bano lwe bapanze nga baagala okumusaanyaawo. Ababuseeko okulaba ng'ate bafunye mu muntu mulala atali gwe babadde baagala. Olukwe luno balupanze nga mukulu Masayas Mpuuga Nsamba yennyini yalulimu, ne munywanyi we Abeedi Bwanika aw'omukago, ne basalawo nti balumbe Waiswa Mufumbiro.
abagala bere ekyokulabirako eri ba Fort Soldier bonna aboogera omwami Mathias Mpuuga Nsamba. Kyovolaba okujja okukuba Waiswa, kiraba mukuba bamugamba va ku Mpuuga, oba mubi nga bw'ogamba mulabe bulabi mwesonyiwe. Wabula olukwe luno ab'NUP baluguddemu dda era ensonga batandise zikuwatanga bo abantu abakulu batunemu balabe ekyokukolera omwami ono, kubanga kakikoze ku Waiswa omwogezi w'ekibiina olwo bw'anaasanga ggwe atalina ky'oli. Ba Fort Soldier bangi bazi bavumirira ebikolwa bino, bali mbweraliikirivu kati katandise okupanga ebibinja by'abavubuka ekitegeeza nti alina n'obuyinza obufuna ab'emmundu, kubanga akolagana n'abali mu gavumenti basobola okufuna emmundu ne batandika okukuba abantu amasasi ng'enkolerwa ejjo ejjettira abantu ku bodaboda. Bagamba nti Mpuuga bagenda mwekolerako ng'amateeka bwe galagira, era ejjoogo lye liyinza okuba nga lyakomye ku muganda wa Waiswa Mufumbiro, ye gwe yadde alowooza nti ye Waiswa yennyini nti amufunye mu ttaano ze.